Kansala ku Lukikolwa District ye Hoima akiikirira eggombolola y'ekiganja James Mulinda Mbula agudde mu babbe abamufumisa ebiso ebibuzeeko katono okumukkiriza ezzira ku mwami. Ono era yali yeesimbyewo mu kamyufu ka NRM ku kifo ky'okuddamu okulonda ssentebe wa District ye Hoima agamba yabadde ava mu kibuga ky'e Hoima ng'agenda ewuwe ku ssaawa 5 ez'ekiro. Gundi abaire n'okubakwasira omuyo yagwankakola mu mifula egyo ey'oluguudo lwa kolasi. Hati orutaru orutandikire banoona banyesensawo. Mukaseera kano ali mu pocha n'ebisago ku ddwaliro erya Edpa Medical Services gye yatwaliddwa n'ebyondo ku lubuto n'emikono nga byamutuusiddwako ng'agezaako okwerwanako. Bisi kirundi ha kiganja balikiteranira n'omukono haijana n'ondi nawe yakoraki n'ogwo wenyini yagaruka yansara hati omukuteera enduuru ngondo mbasoma bakunyita bakunyita ngu hariho omuntu omu akwasirwe aija tujja kutoreereza n'okurora abantu abandi abeereddamu kandi polisi negenda kukora ogwayo n'okwongera obukuumi abantu baitu. Amyuka omubaka wa pulezidenti e Hoima Michael Chakashari wamu n'akulira poliisi e Hoima John Rutagira ne bakansala ab'enjawulo batuuse ku ddwaliro okulaba embeera munnaabwe gy'alimu. Okusinziira ku amyuka RDC w'e Hoima Michael Chakashari bakutte omuntu omu abayambeko mu kunoonyereza abakoze ekikolwa kino. Site Hoima ekuzire tawuni etandikire kukula abamu nibaruga mu site nibagenda mu area za district ng'okurora bagenzire ekigoro byo. Baitu bana bakwasibwe omu especially ogwa kwasibwe kiro haija kutuhikya abanda abo abakuba babire mu kikorwa nicyo kimwe. Helen Mulumba amyuka Central wa District ye Hoima ne bakansala abalala basabye poliisi okunyweza obukuumi mu kigolobya nti kuba ebikolwa eby'ettemo bisuse RDC n'abagumyamu. Okujumirira ekikolwa kino eki abantu abakumala gasere esente zaabwe ngu batazikolereire habwokuba this is as if it's an organized syndicate ekwija kusere esente mu bantu abakwenda ebyabwangu. Bongere security kigolobe tulina abaserikale eri polisi yo neero abaserikale basatu era nibo tubaire nabo. Bongere security ebe ya maana bakuba basoma igolo bahingura ine kandi talono wenka buli kiro balina obakutaaza buli kiro balina obakwe. Ambrose ni wagaba katoto yakusakidde guli erino.